Parliament yekungubagida abadde President wa Tanzania John Pombe Magufuli yapa ku lokusatu lwa wiki ewedde Prime Minister Dr. Hanna Lugunda ku lwa gavumenti yayanjula ekiteeso ekisima emirimu omugenzi Magufuli gy'akoze. Ategeeza nti Magufuli abadde empagi lwaganyuma okulaakulana East Africa nga byakoze mu bbanga ery'emyaka etaano. Biggumisa obwaserugala n'okuzimya enkulaakulana mu mawanga. I think that His Excellency Dr. Magufuli was a diligent leader who, with the dedication and patriotism, contributed to the economic and social political transformation of the United Republic of Tanzania, appreciating that His Excellency Magufuli was instrumental in widening and deepening cooperation among the partner states. Dr. Lugunda amenye ebikolwa ebikoleddwa omugenzi okuli okulwanyisa enguzi era abakozi ba gavumenti abaali bagenda okugisaba yabaggalira banabagoba ku mirimu. Ategeeza nti yazzaawo n'empisa mu bakozi ba gavumenti n'amala okwegera mu gavumenti nga ssente zazisasanyizibwa zikola ku bintu ebiyamba eggwanga. Cost cutting measures that saw a reduction in foreign trips for government officials. Abaka bonna abatali kweyawula mbatendereza Magufuli olw'engeri gy'akuttemu eggwanga mu myaka etaano muli okulwanyisa obuli bw'enguzi ogoba ababbi mu gavumenti n'okulaakulanya eggwanga ly'okulaba nga ligenda mu maaso. If you are an outsider, you think he was a dictator. But the results of his work have shown us. We saw a Pan-Africanist who believed in African solution and African problems being solved by the people of Africa. He had integrity, he had compassion, he had responsibility, and he worked with excellence. Basi abakulu abakuno kulabira ku Magufuli nga kijjo kuyamba Uganda ogenda maso. John Pombe Magufuli is chama cha mapinduzi number 5 in the queue a president. What lesson do we as Uganda and NRM learn? That leaders can be prepared, they can be mentored, there is cadre placement, you serve as a minister and you are in the queue to become a president. All those infrastructural developments that you enumerated were achieved in a duration of 5 years. And fundamentally speaking, even Tanzania becoming a middle income economy, it was in one single presidential term. Naakulira ekibiina ky'ennyo pirubadi kyakulanyisa entamu agenze ku kitebe kya Tanzania no mu Uganda okungubagira Magufuli. Kyagulanya walese n'obubaka mu kitabo ekyabakungubazi oluva ategeeza nti Magufuli yemu ku bakulembeze ba Afrika abalese enkulaakulana ssaako n'okulwanyisa enguzi. Olw'ensonga eyo twegatta ku bantu b'e Tanzania okungubagira President Magufuli anajjukirwanga ng'omukulembeze eyalwanyisa enguzi ebyaddala. Amutendereza olw'okuleka ensi ye mu bbanga lyafugidde ng'agikulaakulanyiza. Bade president okumala emyaka mukaaga naye level gyatuusako Tanzania mu kulwanyisa enguzi n'enkulaakulana ng'enguudo n'ebirala ebifaanana bwe bityo birabikako. Olwaliro mu kitundu gyazaalwa ekyekyato mu bitundu by'egeyita basi byamukungubagira n'okusimya emirimu gy'abakoledde. Obedi Rutale ne lwekyo nakasiba kusakidde guli eino Rawkedi TV.